Obujoozi obwenkukunala bwe balina. Kakati omukazi omukazi gw'oyisizza bw'otyo alina omulimu gw'akola. Omukyala oyo yasoma, omusuubira okutya okufuluma agende yeeyombekere? Ayinza okutya omulimu, ekitiibwa ky'omulimu kiri. Kisinziira. Kakati omuntu atali mu position ya byabufuzi atya atya ekitiibwa ky'omulimu? Bannabyabufuzi wano bokka be beetaaga okubeera nga bafumbo. Ekyo ebitiibwa bye mwogerako. N'abasigadde. Abasigadde ebyo tebabitya. Abakazi tebagenda kutya kweyombekera, nze nkibabuulira, kubanga mubakoze ebintu bingi. Nga bwe tuleekaana, omusajja tebamusitamira, omusajja tebamwebambira, omusajja tebamukola bino, omusajja tebamukuba peti, omusajja tebamukasukira kino. Mwe abasajja mutulemesezza okuwuliriza bye batubuulirira, kubanga ebikolwa byammwe tebikyuka. Naye nga byo muba mwabikwata. Omwana omuwala w'atuukira okusitula wano, akwate abaana be abakube gy'abakubye, agende agende akolaga oba nkuukamu enjala nkuukemu, aba akooye. Agende. Omusajja asobola okudda ewaka nga teyabawadde emmere era ng'abalaga talina ssente. Ku kyombo kya Buwalabu. Owa boda n'akkubira naga, "Owaaye Maama Silver, omukulu ali wano asimba akagere okufa, enkoko yasomye, bbiya yasomye, alina oli omuwala weeri ewa gundi," naye ng'ewaka yavudde Naye akulaga ba boda talina boda mmere. Aba boda boda mwefuge. Okiwulira, ewaka yavuddewo akugamba talina ssente. Aba boda mwefuge. Naye ng'olweggulo alina gy'asimbira akagere, enkoko balya ya musito, naye ng'ate akuyinamu abaana, ate ng'akulaga teyakoowa, ayagala obeerewo. Mwe mulowooza abakyala bano bo si bantu? Ebintu ebyo tebibaluma? Yaba boda ono alumirirwa, ayingiriramuwa ate mbu naye amanyi okukola bw'ati, agamba nti ate kale ngeri sijja mugambako, naye ajja kyokka yabadde alina okutuweereza ebintu, kale kangira nkozeseza nga oba anaazimpa. Baddamu okukubira essimu ng'omukulu enkoko emisito aga egyena gyange yongera akaka tuteremu kakamulali awo gikazeekazeemukko awo, yagambye talina ssente. Bw'olowooza ebyo bwe mbiwulira, ki ekinzijira mu bwongo? Bannange, abakyala nabo balina obulumi. And let me tell you one thing you people don't know. Mulaba bino ebintu byetubeera bye tubulirira abakyala byonna babimanyi, bamanyi n'ebisingako awo, but they won't apply kubanga ababikoze tebafunyeemu. Omwana omuwala akuze alaba nga byonna by'oyogera jjajjawe yabikola teyafunamu, nnyina abikoze teyafunamu, senga bamulirikanga emiggo ng'ente, naye nga byonna ebyo bye twogerako abikola. Ye agamba, "Nze sijja kubikola, ate n'emiggo tebajja kukola ki?" Gyenkuba. Kitegeera, abasajja mwalema okitegeera nti mu bufumbo oteekawo bait. For as long as you set a bait, bait bakinnyonnyola batya? Okay, tukwaniriza ku mukutu Tronas Media, ebiwoobe mu nsi y'omukwano, wetwogerera amazima agali mu mukwano n'obukaawu bwamwo. Ee, omanyi omukwano gutandika nga guwomerera nga mubisi gwa njuki, we guwunzikira ng'eno kigagi. Anti kubaako side ematira n'ematiza. Aha. Kaakati ogenda okutegeera ng'eyali akumatiza, eyakumatiza yali akulimba. Amanya Tronas, nga ndi ne Rahuma mwanattu. Ogamba otya? Oli fit? Ndi fit. Flats and Shuttles. Flights and Trips Shuttles gyetuli, tuli bulungi. Bane tusaabaza bantu, mutuwe ku mirimu. Ye mubatwale, mubasaabaze, mwongere okusaabaza ddala abantu. Ate naawe tobeera eyo, ate kati ngenda e Uganda nanvuga Alina natambula emmotoka ntya? Ennyonjo, atanseere, anampa obudde, ata gwe seeraliikirire kunziba, ngenda kutambula kiro. Aa, ebyo byonna ffe tugamba nti byakoma. Okay. Ah, bannange. Nga bw'okiwulidde awo waggulu awo, ebiwoobe mu nsi y'omukwano. Abantu mukaaba nno ebyaddala. Abamu mubeera eyo mu bisenge nga munyiga bunyizi bwe muti ne mudda bweru ne museka. Eh? Naye ng'ensangi zino ebintu bitabuse buli wamu, side zombi. Siyinza kugamba nti side emu. Ate ne bwe mba ngamba abasajja, njagamba abasajja abamu mbu abasajja abalungi bakyaliyo, mbu n'abakyala abalungi gyebali. Sikategedde. Gyetuli abakyala abalungi. Okay. Awo nkannyonnyose. Eh, ekibuuzo nti ensangi zino abakyala abamu bo tebakyawulirirako ddala, naye ng'ate ffe abasajja bwe twalaba nga basenga beeyiye emakindi awo nga bayitirivu, ne tulowooza nti okubuulirira kuno ngeri gye bakitaddemu nnyo bakiwanise waggulu, we tujja kukoma okuba nga batereera. Naye bo kirabika ate kyayongera okusattulula. Bakyala ennaku zino bwanakyeyombekedde tebakyabutya, babwenyumirizaamu n'okubwenyumirizaamu. Nze ndi kyanakyeyombekedde nayituma n'erinnya. Abakyala luli bajjajjaffe twawuliranga ng'omwana omuwala oba ng'azze n'agamba maama omwami akoze bw'ati takyakomawo waka, mwana wange tuula ofumbe, wali ondabeko nga nvudde wano. Kati essaawa zino mubawa ne transport bakomewo eka. Onoomuga kankubire gundi alina olina bintu byenkana ki, kankubire gundi yalina mmotoka ennene akukime. Kiki? Kati ekintu kino nkitunuulidde ebbanga ebbanga ddene. Basenga kituufu kati tuli bangi. Hey. Era ebintu bye twogera kati byakuzzazza baana ba buwala. Naye nagenze okukizuula ng'abantu be tuzza banyiiga kuva dda. Hey, obusungu balina bukadde. Balina inherited anger. Hey. Boy child kye njagala omanye. Abaana ab'obuwala ensangi zino balina inherited anger. Inherited kitegeeza ki? Okusikira. Aha, obusungu bwe tuyina. Afuluma nabwo. Busikire. Anti bw'aba bamuzaala afuluma nabwo. Omwana omuwala. Kaakati weekanga nga tuli mu kujjanjaba bbwa. Naye tetunoonyezza cause ey'ebbwa lye tujjanjaba eryo eritawona. Kuggyawo kiri kusooka. Okitegedde? Tulyoke tujjanjabe kino. Bwe tunaaba nga tuli ba kutereeza baana ba buwala, tusooke tutunule mu nsonga zaabwe. Tuzibategeeze mmwe abaana ab'obulenzi. Tuzitegere tulyoke tumanye. Kubanga omwana nze nnyina ekintu kye ndabye ensangi zino. Abasajja b'ennaku zino oba abalenzi b'ennaku zino bakyayagalira ddala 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 ebitiibwa, enneeyisa oba kye nandiyise character mu mukyala ey'edda ey'abajjajjaffe. Anti bakyayagalira ddala ddala tubeere ku nnono. Abasajja b'ennaku zino naye ekyo ndaba nga kizibu, kiyinza n'obutalidda era bingi mu byetegekere. Tugenda na kutandika okubazaalamu abaana. Mwatandika dda? Aha, nga nzija n'ompasaayo emyaka 8 ne mbala mu myaka 8 mba n'obwana bwange 3 oba 4. N'omanyuka. Ate nga nkola nnyo. Oluweza obwana nga ngenda neepangisiza ennyumba oba nga nazimba oba nga alinnya ennyonyi agenda. Bamanyi n'okuwoza kasita nzadde abananziika. Kaakati ekintu kino bw'okitunuulira okuva emabega. Kati nga ku baana nze ku bakyala be nnenkana nabo kuba nze ndi wa 89. Kati 89 n'okudda emabega. Gwali mulembe gwa butamanya nnyo. Obutamanya sitegeeza busiru. Obutamanya nsi bw'etambula. Abakyala tebabawa yadde akakisa akatono bwe kati. Tebabaggula maaso. Nti ogwo omulembe omwana ow'obuwala yakulanga bamulaga nti omukyala omukozi alina kubanga alima. Omukyala ow'eggonjebwa bw'alima by'alimye omwami y'asalawo ebitundibwa ne ssente y'azitegeerera. Okitegeera? Omwami yagenda mu katale n'atunda ggwe bye walima, n'akuleeterako olugoye oba n'akuleeterako ennusu oba ensimbi, ogende oguleko ki? Olugoye. Abigula bibyo ggwe bye walima. Abigula bw'abisanga waka, omala kukwata sente n'ozimutwalira wali. Aha, era bw'aba nga omwami taliiwo, totunda ggwe bye wakola ki? Walima. Yenkuza gye bakuza omwana omuwala, nga bamulaga nti gwe oli wansi wa kiwempe. Wama kye baba bafumba nnyo. Kyova olaba bafumba nnyo, kuba tebababikkula bwongo, tebabajja kifu ku maaso. Kati 89 nze mwenzaalibwa mu ogwo omwaka, n'ovuga mu gy'ekyenda, Eh? Gy'emyaka ng'omwana ow'obuwala okukuliriza, bakiyita batya mu Luzungu? Tasoosowazibwa. Taata bwe yabanga agenda mu mmwanyi, "Fred, jja tugende mu mmwanyi." Eh? Gwe omuwala ogenda mu nku. Emmwanyi, jjukirawo tuli mu economics. Taata bwe yabanga oba jjajja agenda ku kyuma gye baseera emmwanyi, "Fred, Tugende. Martini, Leeta eggaali wano. Sekigudde," Weetiike zino. N'abatwala gye baseera emmwanyi. Awo wonna tuli mu economics. Bwe baba bagenda tunda mmere mu katale, era balenzi bakola ki? Be bagenda. Bayita. Mmwe mugenda Omuwala ojja genda mu nku, ojja kukima mazzi, ojja kusigala ewako era olujja ofumbe, mugendeko ne mumuddo olw'eggulo. Oyiga emirimu gy'onookola Oyiga ng'ogenze. mirimu gy'onookola mu bufumbo. Tebakuyigiriza mirimu gy'onookola kufunamu ssente. Era bakukuza bakulaga nti omwami yalina okuleeta ssente ewaka. Okitegeera? Kaakati bwe tuva ku kyokusa emmwanyi, taata bw'aba alina by'agenda okugula, oba nte oba kibanja, era ayita baki? Balenzi, mujje tugende. Kaakati omwana omuwala bwe wasuumukangamu bw'oti nga bakuleetera suuta, suuta si kwe kulabira omusajja, mbw'oleme kwonooneka. Era bo baakitwalanga nti omwana omuwala ateekwa kuzaalira ku luggya bwe mutamufumbiza. Yenteekateeka gye babateekateekangamu. Kyova olaba baatuula ne bafumba. Kati okutandikira mu 2000 we yatandikira, abazadde bakitegeera nnyo. Ate mu biseera ebyo, by the way, nga tuzzeeko emabega, mmwe bino bye munenya abakazi nti balalu, abasajja nze ngubasalira. Okuva emabega yonna, abasajja, abazadde abasajja tebabadde mu bulamu bw'abaana bawala. Bw'otabeera na maama, obeera na ssenga. Kitegeeza olaba nti maama agenda kubuulira era ye byagondera ku taata, ssenga agenda kubuulira by'olina okukola ku bbaawo. Kati tubeekulisa. Kwegamba mentally they prepare you only, only submission, only. Kati abazadde baalinga batono nnyo mu biseera ebyo abategeera nti okuweerera kya mugaso. Be baweerera ba Namirembe Bitamazire and the regime. Okubeera ng'omukyala omusanga nga yasoma, w'amaanyi, dokita, looya, kati biki, be bazadde abo abaatambulako oba abaabeerako mu bantu abayivu. Naye omuwala baakugamba nga oyo mutwala ayiga ekyalaani, bw'atuuka mu P7 mutwala ayiga okutunga, Ayiga ayiga okusiba enviiri. Naye ng'omulenzi bafiirawo nnyo, agenda asoma afune ne diguli. Okitegeera? Omuwala enkya Omuwala agenda alina kufumbirwa. kutunga. Bw'ofumbirwa, Ekyalaani bw'ova mu kibeera nnimiro, wali. Ekyalaani kiteeke ku lubalaza okuba ebiraka ku kyalo. Kituufu nnyo ekyo. Mentally they were prepared for only submission. Naye abaana ab'ekyasa ky'enkumi 20 basomye, kubanga mmwe abaana ab'obulenzi ab'ekyasa kiri mwakiraba nti bannyinammwe baabaleka nnyo emabega. Kati mutadde ssente mu baana bammwe ab'obuwala bakole ki? Nabo basembere wama. Basome. Mulaba kya mugaso, kubanga mmwe mumunyunguse nnyo. Taata, taata obutabeera mu bulamu bwa mwana wo muwala kikoze kyamaanyi nnyo okwonoona abaana ab'obuwala abaliwo kati. Eh? Yes, abazadde abasajja mmwe mwonoonye abaana ab'obuwala be tuyina kati, okutandikira ku bennenkana nabo n'okujja mu maaso. Weesulise. Anti nkugamba, gwe ddi lw'otuula n'omwana wo n'akubuulira ku bimuluma? Omuwala? Anti kyeva tugamba abamu. Nze Okitegedde? Nze abamu. Okimanyi nti nno eriyo abazadde nga muzadde musajja, naye nga ku lisiti y'ebintu omwana we byagenda nabyo ku ssomero ne paadi azigula? Nnyo. Okimanyi nti eriyo abazadde abasajja nga n'omuwa lisiti ng'ebyo kwebiri, agamba, "Bino maama wajja kubikugulira"? Bino alaba nga kyansonyi okugulira omwana we ebikwata laddu. Naye ng'ate ng'olina ozigula kubanga oli muzadde. Kaakati gwe buli lwe weedistancinga ku mwana ow'obuwala n'otamubuulira ddala ddala nsi bw'etambula ng'omuzadde omusajja, mugenda kufuna bye tulimu kati. Bannaaye bazadde abasajja. Okitegeera? Omwana ow'obuwala, nze bwe mutuuza ne mubuulira akabi akali mu kukeera abasajja, akabi akali mu kukwata ebirabo by'abasajja nga tannatuuka, omanyi bw'agamba? "Ah, oyo mami naye bannaaye oba olw'okuba ye yafuna Akaddiye. olubuto nga muto, alowooza nange." Naye gwe bw'onookimugamba, ggwe taata, Ajja kitegeera. ajja kukitegeera nti agayaaye gakunya, ekiyaaye kikunya ne kikulekera ku zero. So abaami mwasuulawo nnyo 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 abaana ab'obuwala. Temwabasoosowaza, temwabakulembeza, temwabalaga kituufu. Kaakati ffe regime eyange bwe twenkana, tuli mu kukuza abaana nga tubagamba nti okwerinda si buti, ensanafu etambula ekoze eki? Egaludde. Tubakuliza mu defensive mechanism. Tetutegeka baana for submission ng'edda bwe baakolanga. Tubakuza, tubategekera kwerinda. So nga omwana omusajja osobola, waliwo omusajja gwe mmanyi, y'abaana be nga bw'abatwala out, abawala, gamba gw'oyingidde senior four, omusajja omukazi bw'asisinkana omusajja nga tebalinako oluganda lwonna, omusajja amugamba byawulira muli byayagala, era nkimanyi babikugamba. Naye sigambye nti tobiwuliriza, ate tovuma, wabula focusinga ku kyolina okusoma. Oyo ye taata. Ate tokkiriza bigambo biwulire. Nga taata yakola ki? Yamugamba. Ebyo ebigambo tebisobola kuva mu mutwe gwa mwana muwala nga taata yabyogedde. Era abaana ab'obuwala nze bendabyeko, be twakula nabo ne bendaba kati, ng'ali close ku kitaawe, tebatera kwonooneka. Taata ne bw'oba tolina nnyo, make sure nti omwana wo ow'obuwala oba ku bigambo by'omugamba afuna basics. Gw'okimanyi nti nno eriyo abasajja, by the way, mwe tulina ekintu kye tutayogerako, waliyo abasajja nga ba single father. Gye bali. Ng'omukazi teyafa gy'ali. Ng'era omwana Naye wa nga mulera. Yakeera ku makya n'akwata abaana, namuga, "Akwata abaana bo, baabonze ngenze." Nga nawe tebamusaba n'alemerako namugamba, "Mpa abaana bange." Abasajja mbagamba nti bw'obeera ng'olekeddwa abaana, oba omukyala afudde, oba akedde n'agenda, solution si kuwasa, kuba abasinga aba awasa ng'ayagala kuteekawo pikica ya maama amuyambeko groominga abaana bano. Naye nga kifu. Naawe osobola okukuza abaana bo n'obawa society nga they are well baked, freshly baked. Because you fear to talk about some things, yensonga lwaki tutuuse ku kye tuliko olwaleero. Kati nze kambabuli, abaana abasajja, wookeera ku makya n'ogenda mu supermarket n'ogula buli obuntu, babuyita batya obwo bwennyini, n'obutwala mu kisenge ky'abaana b'abawala, ne basanga akaveera nga kali wali kajjudde, bakimanya nti taata atumanyi. Kyokka kyokka nga tolina kye waabagambye, bamanya nti e daddy atumanyi. Naye kati abakyala, nze benenkana nabo n'abali mu maaso gange, tulina ekintu kye twakula tutafuna abamu. 80% of us tetumanyi kigambo affection, tetukifunangako. And this is the root cause of every problem gye tulina mu nsi kati Uganda wano olwaleero. Jjukira, affection, every act of affection is a deposit in the emotional bank account. Buli kikolwa ekya affection kyokola, oba eno ku akawunti oba otaddeyo, okitegeera? Oba odipositinze. Oba odipositinze. Eh. Odipositinze okuwulira, odipositinze okuwa ekitiibwa, odipositinze omukwano, kwegamba oba odipositinze bingi. Fe abakyala, we settle for less. By the way, abaana balina ekigambo kye bakozesa ennaku zino, "I don't settle for less, I don't settle for less." For them, they think that settling for less is being with the guy without money, but that is not the main settling for less gye bategeeza. Hey. Women settle for less. We do settle for less, which less of which less is affection. Twagala mutuwulirize. Financial affection, emotional affection, physical affection. Togenda kujja onkuba ekuba empi olowooze nti nno ŋŋenda kubeerawo nkwagale, nkuwulirize, nkugondere. Waliwo ebintu bye mba njagala okukunyumiza ng'omuntu wange. Wadde nze mpulira abalimu bagamba tonyumya, tonyumya. Waliwo abantu nga ye buli lwanyumya ku bintu ebyamuluma ng'akula, ng'abigamba omuntu oyo gw'alowooza nti bw'anaabimunyumizaako bijja kumuyingira, naye abifiiringe, basharinge feeling eyo, akkakkane. Tompa budde kumpuliriza. Tebuliiwo. Bw'okomawo onyiga remote, bw'otaba ku remote oba ku ssimu yo, bw'otaba ku ssimu oba ofuluuta, bw'otaba oba tofuluuta oba mu mmotoka yo. Kwegamba nga tolina budde bumpulirizaako yadde. Anti mumukubira kerere. Eh? Obwana tebutereera, nadda mu mmotoka n'asooka abeera eyo. Aha, kakati olina okitegeera nti n'abaana sajja nabo. Abaana nabafunira awo, mwanfuna sibalina. Bannange. N'abaana sajja nabo. Wano wano wennyini wano tugenda sirikiriramu olw'omuwala, muwala wange Tumusiime Rena Rachel. Mukama amuwumuze ekiwumulo ekyemirembe. Manyi yali mukwano gwange nnyo. Ebigambo by'oyogera ebyo bye twabeerangamu. Lumu yampa emmere ne mugamba nzikuse, nze ne nkitwala ize. N'aninda lumu mba mutwala ku ssomero, n'aŋŋamba, "Daddy, naye lwaki tolya emmere gye mba nkuwa?" Ne ŋŋamba, "Eh, nga nedda, just kyali just." N'aŋŋamba, Kyololoka. Nedda, nkuwadde akamere kange nga nange nga mpulira nga eh? Ne ŋŋamba, "I'm sorry." So naye Mukama yamutwala. Bwe bityo, Mukama bw'aba ayagadde, bw'aba asazeewo, yala yakuwa. Naye nga abazadde abasajja mulina okubeera n'omukwano ku baana abawala. Ekyo kikyo. Kakati bwe mwabulwa omukwano, ffe twakula batukuziza, batugamba omusajja bw'akola bw'ati ekyo tokigumira. Bane kano tukalye. Omuzadde w'atuukira okuwa omwana we ssente ezinoba. Mazima. Okitegeera? Ate bakazi be bazibawa. Namukubira, "Maama, nkubulira, omusajja atakyadda waka, biki biki." Tamubuuza nti akuba, tamubuuza nti tagula, agula emmere. Aa, kasita ye amukubira n'amulaga obutali bumativu n'akaaba. Abaana abaweerera. Ah, ebyo bonna Ng'amugamba, tabibuuza. Nkuwe emmotoka, olina byojja nabyo." Eh, kuba emmotoka Okitegeera? Oyagala mmotoka yenkana ki? Bintu bingi. Nti maama yakula alaba nga senga bamubonyaabonya. Inherited angeri gye mbadde njogerako. Yeyo yennyini kati. Naye babamukuba. Jjajja bw'atyo. Kati ye akula alimu akagamba, "Nze tebajja binkola." Omusajja waakolera bw'ati. Waliwo gwe ku kyalo gwe bakubye, omukyala yasuze Okiwulira? bweru, agamba, "Ha, omwana wange naye tasula bweru muna." Jangu yangu, kankubire gundi akunone. Bannange abasajja mbagamba, just like you, we are also humans, tulumwa. Ate boy child, sembera nkunnyonnyole. Omwana omuwala ow'omulembe guno aliwo, tebamuteekateekera submission, bamuteekateekera defensive mechanism. Bamukuzizza, bamuyigiriza kwedefendinga okuva eri ggwe omusajja. Bamukuzizza, bamugamba, "Olina okukola ennyo." Okiwulira? Bamukuzizza, bamugamba, "Soma, obulangira bw'omunaku kukola ki? Kwekolera." Kakati bw'abanga omunaku naye bamulaze nti asobola okuba omulangira ng'alina, ani agenda okusaavinga omulangira nga n'omunaku akoze? Yes, if you show a servant that a master akufuga lwakubanga alina ABCD, but if you work hard you can achieve those things that master has. Servant bw'akola ennyo n'abifuna, ani agenda okusaavinga master? Kitegeeza ki? Abasajja. Kati tuli ku minzaani, bwokka bwe nnyambuka, bwe nzika, bw'okola ki, bw'oyambuka. Nze bwe nzija okufumbirwa, mba nsuubira nti ogenda kuleka ebyayita byo, because that is what's marriage about. Otandikire wano. Leka ebyayita, bw'okkiriza nti we are going to be together, ne tukisoosowaza ne tukijja ne mukuba nti tuli baagalana, ompasizza, kati tusula mu kitanda kyekimu, bulangiti y'emu, tussa empewo y'emu. Omukyala akusuubira okusuula ebyayita bye emabega nga naye bwe yasuula ebibye. Otandikire wano. Kitegeeza ki? Wano waliwo expectation eya equal rights. Yes, abakyala balumwa nnyo, era kyekintu ekikyasinza okubaluma. Okuba nti ye yeewaayo Ajewuwo. Nakkiriza biri byonna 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 bye baagamba, senga bye yagamba, jjajja bye yagamba, ne bye yakulaalaba, n'abikkiriza, kubanga in nature omukazi alina kuvunnamira bba. Ekyo kituufu 100 ku kinnaakyo. After God, bow down for your husband, bow down to your husband. Okitegeera? Eh. After God and your parents, anyway, baawo abeera mukamaawo, kubanga kati oyo ye muntu gw'osobola okubeera naye obulamu bwo bwonna, just like you lived a life with your parents. Era buli akirowoozeza ekyo n'akitegeera ali mu bufumbo. Ali mu bufumbo, naye atya how? Kuguma. Abakazi balina ebizibu, nze kankubulire bye basanze n'abasajja, nga bw'otuulako naye, waliwo ebintu by'oguma n'otuuka n'akatimba ne kaabika. Okimanyi nti nno omusajja asobola okubeera mu bufumbo ne mukyala we, naye nga eva omukyala ajja n'amulimbalimba, tulye loan, tukole bwe tutyo, loan baba bagituuka wakati, omusajja n'agimusuulira buli lwamubanja. Naye mukazi gwe ojja kunzita, mukazi gwe ojja kunzisa pressure. Kakati olaba nina okubawa fees, mulina okulya, mulina okupangisa ennyumba ye, kati nze oyagala nkole ntya? Mukazi wattu n'asirika n'asasula. Wayita emyezi 3 ng'omwami akimanyi bulungi madamu yamaze ogisasula, n'ajja ne gu proposal, mama Mega. Mama Mega. Wategedde anti munnaye, kakati olaba nyaba awunya ssebo, singa nekojja nti yandiwunyaani. Ekikulu tata Mega kangwenze wantama, nze ngenda nenewula, omaliriza ng'ogansudde mu bwomu. Eh, ku luno tekijja kuddamu kubaawo, era nze nkukakasa luli nayina ebizibu, omanyi kakati bagenda niwanga taata ali kitovu. Noddayo. Nemwewola. Ate abasajja bagezi. Oyo ye mukazi omufumbo omutuufu. Abasajja bagezi. Eh. Bwe mugenda mu banka okwewola, yajjanga muki? Mwima. Abakyala kano mukayige, abaami bano be mulaba bayuuza. Bwe mugenda mu banka okwewola, Abamu, abamu. Bwe mugenda mu banka okwewola, ajjanga muyima. Gwe main character mu nsonga eno. Nsayininga wano wano. Kubanga Wasayininga wano. N'abakyala beesigwa. Omuntu okuwola omukazi kyangu, kuba bamanyi nti ffe tubeera committed, tubeera ne fear, tubeera n'amazima. Nga babubawa obusente, olububawa, Program nga pulogulamu nga zikyuka. Abakyala mubeera ewaka, nze ninako omuwala mukwano gwange, ngenda mukunyumizaako. Ogwo omusanga. Baawe yamulundisaako enkoko 2000, ne balunda enkoko. The project was successful. Omusajja n'aleeta hoteero. Negula enkoko. Negula enkoko zonna, n'emuwa cash, n'agenda n'akuba embaga omukazi omulala. Madamu ali eno yeebase, ebifaananyi byayingirawo ku Mmande. Omwami yamugambye agenze safaari, agenze kunoonya maali Kaseese. Yamugamba tugenda tandika bizinesi ya produce. Negwe abasajja nga Ngenda Kaseese. Abasajja nga bali gumite. Nagenda n'awasaamu omukazi ono ali eno yeebase, alowooza butyawo omwami akomewo bazzeemu enkoko. Tulyo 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 tulyo, bifaananyi bya mbaga. Oyo omukazi omusuubira kukola ki? Jjukira omukyalo oyo gwe njogerako, gwe baakuza nga balaga nti abasajja bano ki. Omukazi oyo ne bw'aba asazeewo okusigala, mukwano, oba ogenda kumwota buliro, ekyo nkibabuulira. Omukazi oyo ne bwakeera ku makya n'agamba sigenda kuva wano, tetupangisa, omusajja alina obuvunaanyizibwa, alabirira abaana, oba ojja kumwota buliro, ekyo nkibabuulira. Mukyagwa nnyo mu biyigo, mukyafa nnyo ekibwatukira n'opaakinga emmotoka bulungi wabbali wali. Omukazi wawasa, ebifaananyi yabifuna n'atakulaga nakulaga nti alina kyamanyi. Kulaba mu N'asirika. mmotoka ne bakulengera Bajja ng'oli bwoti. kubatta. Ojja kupaakinga wabbali ng'owulira omutima gukuba nnyo, owulira ebigere olinnya, Eh, bureki tebigikwata, odde wabbali weebakemu katono. Banagambirawa nti yeyakusse? Osobola okubeera n'omukazi n'owasa n'ozaala ng'akimanyi, omukazi gwe wawasa amumanyi, abaana be wakamuzaalamu abamanyi, n'amasomero gye basomera agamanyi. Ffe tunoonyereza. Nabagamba, omukazi omufumbo alinga FBI. Nsobola n'okumanya n'ewaabwe wa mukazi wo ne bazadde be, ne mbatuukako ne mbamanya n'ensirika. Kati awo ne ntandika olutalo ewaka. Olutalo lwaki? Buli kyapa kyenkwatako toddamu kirabako. Buli kintu kye twagula ababiri, endagaano nze nzitereka. Buli kadi ya mmotoka gwe n'ogamba omukazi antabuseeko. Bannange, omukazi ebintu bigenda tussa, wakiri tugende mu kkooti twawukane. Nti nedda mukwano, twagattira. Kumbe yategedde nti eriyo abalala abagenda okugabana ku ntuuyo ze. Remember, teri musajja awasa mukazi wakubiri ng'akyali mwavu. Mumala kufunamu kuki? Ku ttooke. Ku ttooke. Awo n'oyagala oleete owokubiri. Olaba nga ettooke lisusse, bagala Jjukira, likendezaako. Olina bye baakuyisaamu wali ng'oli mwavu. Olina ne byolaba kati ng'omukazi akulabira wali we yakulabira. Oyagalayo omuntu akuwa ekitiibwa, Akutegeera. atamanyi bwavu bwo buli we wayambaliranga kipule kya seno. Ekyo yogedde kyaki? Wali we wayambaliranga bipule bya ttiimu. Eh, okay. Kati ozze ku boxer za white. Abaana kati baleese bugundi buli plain. Kati wootuuse Bu oyagala cream. omukazi akulabira awo, so se yakulabira mu kipule kya maaniyo edda. Okitegeera? Nembimanya nensirika, nensooka nkukooza akagiri. Looni bulijjo nze nzirya, emmere nze njirima, enkoko nze nzirunda, ondeeseeko namba b, what do you expect? Kakati abakyala abalala n'asanga obuzibu ng'alina omusajja mu nju, naye nga ye aleeta mugongo nakwebaka, ate ng'akuyinamu abaana. Ate abo abasajja bazaala abo, omusajja asooka okunkumulamu abaana 6, naye nga olina okwokya kasooli ekiro ku kkubo, olina emisana okulonda obucupa, olina okutuma abaana mu katale balonde emmere, balonderonde obukunku, emmere eyo esigala mu katale, bakuŋŋaanye mufune kye munaalya. Omukazi oyo ali mu bibiina nga bimeka? Kumi na N'akola bitaano. omudaala bw'atyo bw'azze yeerandiza mufumbo. Jjukira, w'oli tonnavaawo, eri abakazi abatya okubeera nga talina musajja oba nga talina taata w'abaana. Eriyo abasajja who have leverage over their women. Waliwo N'amugamba, nze olunaku lwe tulyawukana waakiri ndi kutema n'osigaza eriiso limu. Waliwo abakazi abafumba lwa mugongo, ye n'agamba, Okitegeera? "Waayi, kanfumbe." Abo nabo gye bali. Naye abakyala, kati twogera ku bakyala ababonaabonera mu maka, abakyala ababonaabonera mu mikono gy'abasajja n'atuuka neyeekyawa. Oyo omusuubira kukuza mwana kikaaki omuwala? Oh. Anti buli lwamugamba amugamba, oyagala kwonooneka, ndowooza olaba kitaawo gye yankomya bino, naawe ojja bisanga bw'otaabikka esikaati." Kimu bibiri, ah, ndowooza olaba oyagala omwana omulenzi nga oyagala kubanga kitaawo, zino enva zosaba tukwongeze, kitaawo ye yaziguze. Amugulira obupale n'alyoka atandika buteekereko ebigambo, "Mbuubwo mbukugulidde," batandike obukugjamu nga Babukuggyemu, ojja kubanga nze, Ndi wano mbonaabona kubanga kitaawo tatulabirira. Oyo omwana omuwala akuzaawulira ebyo, omusuubira kuvaamu mukazi ki? Omusajja n'akeera ku makya n'akuwasa n'akuteeka mu nnyumba, he is a provider, aweerera abaana, buli kimu akireeta, eh? Naye nga bw'atuula mu ddiiro awo akubira abakazi nga bana buli lunaku. Trona Smart Store bakafulu mu kutunda emifaliso. Bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala. Mufaliso gwa ssomero, omugongo ogukuluma, jangu mu Trona Smart Store. Tutunda emifaliso okuva ku inchi 2.5 okutuukira ddala ku yinchi 8 ku 12. Tutunda pillow, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazibwa ku mifaliso, biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road, opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku 077 2 20. Obujoozi obw'enkukunala bwe balina kakati, omukazi omukazi gw'oyisizza bw'otyo, alina omulimu gw'akola. Omukyala oyo yasoma, omusuubira okutya okufuluma agende yeeyombekere? Ayinza okutya omulimu, ekitiibwa ky'omulimu kiri. Kisinziira. Kakati omuntu atali mu position ya byabufuzi atya atya ekitiibwa ky'omulimu? Bannabyabufuzi wano bokka be beetaaga okubeera nga bafumbo. Ekyo ebitiibwa bye mwogerako. N'abasigadde. Abasigadde ebyo tebabitya. Abakazi tebagenda kutya kweyombekera, nze nkibabulira, kubanga mubakoze ebintu bingi. Nga wetuleekaana omusajja tebamusitamira, omusajja tebamwebambira, omusajja tebamukola bino, omusajja tebamukuba peti, omusajja tebamukasukira kino. Mwe abasajja mutulemesezza okuwuliriza bye batubuulirira, kubanga ebikolwa byammwe tebikyuka. Naye nga byo muba mwabikwata. Omwana omuwala watuukira okusitula wano, akwate abaana be abakube gy'abakubye, agende agende akolaga oba nkuukamu enjala nkuukemu, aba akooye. Agende. Omusajja asobola okudda ewaka nga teyabawadde emmere era ng'abalaga talina ssente. Ku kyombo kya Buwalabu. Owa boda nakubira naga waye Mama Silver omukulu ali wano asimba akagere okufa, enkoko yasomye, bbiya yasomye, alina oli omuwala weeri ewa gundi, naye ng'ewaka yavudde Naye ba akulaga boda talina boda mmere. Aba boda boda mwefuge. Okiwulira, ewaka yavuddewo akugamba talina ssente. Aba boda mwefuge. Naye ng'olweggulo alina gy'asimbira akagere, enkoko balya ya musito, naye ng'ate akuyinamu abaana, ate ng'akulaga teyakoowa, ayagala obeerewo. Mwe mulowooza abakyala bano bo si bantu? Ebintu ebyo tebibaluma? Yaba boda ono alumirirwa ayingiriramu wa? Ate mbu naye amanyi okukola bw'ati, agamba nti ate kati engeri sijja mugambako, naye kyokka yabadde alina okutuweereza ebintu, kale kangira nkozeseza nga oba anaazimpa. Baddamu okukubira essimu ng'omukulu enkoko emisito aga egyena gyange, yongera akakaka tuteremu kakamulali awo, gikazeekazeemukko awo. Yagambye talina ssente. Gw'olowooza ebyo bwe mbiwulira ki ekinzijira mu bwongo? Bannange, abakyala nabo balina obulumi. And let me tell you one thing you people don't know. Mulaba bino ebintu byetubeera bye tubulirira abakyala byonna babimanyi, bamanyi n'ebisingako awo, but they won't apply kubanga ababikoze tebafunyeemu. Omwana omuwala akuze alaba nga byonna by'oyogera jjajjawe yabikola teyafunamu, nnyina abikoze teyafunamu, senga baamulirikanga emiggo ng'ente, naye nga byonna ebyo bye twogerako abikola. Ye agamba nze sijja kubikola, ate n'emiggo tebajja kukola ki? Gyenkuba. Kitegeera, abasajja mwalema okitegeera nti mu bufumbo oteekawo bait. For as long as you set a bait, bait bakinnyonnyola batya? Erina okuba nga eri attractive, kyekisooka. What is your bait in marriage? Otegeeza obuvunaanyizibwa, otegeeza Okitegeera? Kakati bw'oba nga tosetinze bait mu bufumbo, omala bya mu bulago, because eventually a bait can become a trap eventually, nti ompe ebintu ebyo byentuuka ekiseera ne ndowooza nti bwe naaba sibirina Naabeerawo ntya? Naabeerawo ntya? Siva wano. Nontuuka ekiseera ne ŋŋamba, ha, omusajja ono bwe nnaayomba tagenda kumpa ssente za trip, ha, omusajja ono bwe nnaakola bwe nti tajja kunkolera bw'ati. Olaba nti oba onnina. Eh? Naye bw'oba tompadde kintu ekyo kyentya kufiirwa, omuntu alina kyatya okufiirwa mu bufumbo, ne bw'aba mugagga nga yasoma, tavaawo. Ate aba mukakkamu, aba mugongo. Omukazi alina kyatya okufiirwa mu bufumbo, ne bw'aba yasoma nga mugagga, tasobola kuvaawo ku lw'ekyo ekyandimuggyewo oba oliawo. So nze abaami mbategeeza, teekawo ekintu ng'omukazi atya okukifiirwa asobole okubeerawo, kubanga ekyamazima newankubadde naffe tubeetaaga, naye nammwe mutwetaaga. Ani asinga kwetaaga munne? Tewali asinga kwetaaga munne. We equally need each other, because without me your sperms will not become children, exactly, and without you my eggs will not be produced. Ekintu ekisookera ddala mu bufumbo, nabagamba ng'oggyeko no yenna folofotto twala tugende, is sex. Kwegatta. Of which sex, outcome za sex baana. At a certain point fenna twagala okuzaala. Obufumbo ye mwana. Kati bino ebirala byonna bonasi za bufumbo. Ekintu ekisinga okutugatta kuzaala. Kuzaala. Nalabako omukazi. Because if it is not that you can get sex anywhere, everywhere, anytime. Nalabako family lumu ng'egoba omuwala myaka 6 twatwala ebintu ewammwe tozaala kiki? Lwaki tebabala nti emyaka 6 gy'abaddewo mutabani waabwe abadde amukalakata left right center. Awo ndowooza tebakitegeera. Kitegeeza omulamu omukulu be baana bali be twogerako. Kitegeeza buli omu yeetaaga ki? Munne. Kakati nga bwe tubeetaaga nammwe mutwetaaga. Wabeerewo embeera eyo. Tosobola kuba na mukazi ng'akeera ku makya n'agenda Kaleerwe n'adda ku boda nga yeebambye bw'ati. Ayina ekifuluusi mulimu watermelon, mulimu ensujju, mulimu avocado, mulimu ennyaanya, mulimu obutungulu. Yakulese mu buliri nga weebase. Akedde genda kusuubula. Ajja abiyiwa awo. Abantu batandike okuva ku ssaawa 12 by ssaawa 4 lwakkakkanamu. Gwe lw'ofuluma nenda oyagala kyayi. What do you expect that woman to do? Okitegedde? Ssaawa 4 w'otuukira okufuluma ennyumba. Naye nammwe abasajja abakola ebyo mutuvumaganyizza bannange. Ssaawa 4 nedda. Z'ofuluma ennyumba oyagala kyayi. Omukazi yakedde ssaawa 10 n'afuluma ennyumba n'agenda Kaleerwe oba e Nakasero kusuubula. Abantu bonna basuubuza ba woteeri biki biki abagula ebyokumakya bonna okukkakkanamu ssaawa 4. Gwe z'ofuluma oyagala kyayi, oyagala olugoye olugolole. Really? Bannaye abasajja abamukola ebintu ebyo mutumaganya. Omusajja wadde ng'okimanyi tolina ky'ogenda kukola essaawa emu nekuleka mu buliri. Fuluma, tambula tambula gwe abantu balabe nti ogenze kukola weetooloole okomewo. Olina omukazi omukyala yasalawo okupatikana. Nze sigamba nti n'abakyala tebakola, naye abasajja mbabuulire omulembe guno mutunyigiriza nnyo nga mutugamba nti tulina okukola. Kyekiri kye nabagamba mu interview eri eyaggwa luli nti omusajja buli lw'oteekawo ekibuuzo nti what do you bring on the table, ntuula ne ndaba ng'ekinjooza oba okeetyabidde butabaako kye ndeeta ku mmeeza. Nsalawo ne ŋŋamba buli ekijja kasita kiba nga tekitwala bulamu nja kikola nsobole okubaako kye nteeka ku mmeeza, oba oli awo munnange anaatandika okumbalamu ki ak'obuntu. Kaakati ne nkeera ku makya ne nkwatagana n'abakyala abasuubula amatooke. N'olinnya fuso. Abakyala abo waggulu nno. Abakyala abo be mulaba ab'amatooke kambabuulire. Beekwatanga bana ne bapangisa fuso. Bagenda kyalo ku kyalo gye bamanyi nti nno wabeerayo amatooke. Amala ennaku 3 ng'ali mu ttuwa asuubula matooke. Omukazi aba yaakakomawo, omukazi wattu babeera n'obusawo bwe baweese wano. Aba yaakakomawo yakeeyiwako otuzzi yeebake nene nojja omukazi akooye amaze ennaku 3 yeebaka ku mmotoka. Ate oyagala kwegatta. Naye basajja mmwe tubakulire ki? Nga naawe bw'okomawo ng'okooye nga toyagala kukukwatako, naye bw'akomawo ng'akooye. You have pushed women to do hard labor. Okusobola okubeerawo. Wali ab'obutale buno obw'omubuulo. Kati omukazi yeewalampye ku mugugu waggulu, agenze ne mu katale ssente tazikoze. Akomyewo oyagala kwegatta, impossible. Nga nammwe we mubeerako n'ebintu ebibali obwongo nga appetite y'okwegatta tewali. N'abakyala bano be mwasindiikiriza okukola ennyo okubeera nga babasanyusa bwe batyo bwe babeera. Stress ennuma sikoze ssente. Olugendo lubadde luwanvu nkooye era bwe nkomawo njagala kweyiwako mazzi kwebaka. Kati ate gwe onnyumiza. Olwo nno n'otandika era ova mu basajja bo, era abasajja b'obutale, era bakwebaseeko, okkuse, wenna kati we bajjagala, toyagala kundabawo, yakooye. Okiraba lwaki omukazi oyo agenda kuviira agende yeeyombekere? Okimanyi nti nno abaami nze nja kibaddiramu emirundi gyonna. Okimanyi nti nno kati mwe mwenna mwafuuka basajja mu nnyumba. Mwenna mwafuuka basajja mu nnyumba. Temukyali mukazi. Ebikustressinga. Temukyali mukazi. Ebimustressinga. Mu nnyumba Ssente temukyali zaabuze mukazi. zikustressinga. Naye zaabuze zimustressinga. Ebyokwegatta babiveeko. Okitegeera? Gwe okimanyi nti nno eriyo abakazi be bazira. Omusajja n'akuzira. Naye omukazi nga ye buli lwaba n'omuwala omupya, madamu ewaka talaba kuzubula. Nga ye buli lwakwanayo omukazi omupya. Nze nabagamba omukwano guno si mmere, ate n'emmere bw'ogirya leero enkyokera enjala ekola ki? Ekuluma. Ekuluma. Naye gwe n'onzira emyezi 4 olw'okuba wafunyeyo omuwala omuto eyo ayina akabina munnange langi eyenna ayaka, kikyosuubira? Kyokka abasajja bakusesa. Ozira mukazi wo, ate bw'omukwatira mu bwenzi ate n'omukuwa okubula okumutta. Are we okay? Omwana ewaka buli lw'omumma emmere n'ogimuwa n'atakkuta, omuyigiriza okubba. Ate ogibba ekiro mwebaka. Kasita mwebaka ajja kugibba. Eki 50. Okitegeera? Olina abaana ewaka, naye nga bw'ofumba ennyama olina ono gwowa ekifo ekimu, banne n'obawa 3, bw'agirya tagikkuta, ajja kugibba. Ekyo kyo kituufu. Omukyala omuzira n'ate temudda mu bwenzi lwakuba nti ki? Nedda. Leero njagala tukolere ku bantu. Leero tukolera bantu. Okitegeera? Omukyala omuzira emyezi ne giwera n'omukaaga nga tomukwatako, kyokka ate bw'owulira ng'eriyo ka message akazi oluusi no, ate munnaye abakyala bano tebatera na bakwata live, batono nnyo abakyala be bakwatira mu kikolwa, bamukwata na message yemukubya n'erinnyo ne balijjamu. Ebeera ssimu. Ne bamukubira essimu naga kale nja kukubirako edda, ani oyo ani oyo, olwo oweeri azudde nti gy'abadde ateeka eriyo omuniga abadde aggumiza. Olwo anyiize, obwongo bumugamba ate ow'omukalo we kanzireyo. Atuuka eno nga naawe olina abadde akunnyonnyolamu, akati olaba owulira otandise okuwulira, otandise okulaba ng'oweeri bw'abadde akugamba. Oluusi mba sinnaba nakuwaayo nga nkyapimaapima ddala kigwanidde empeeyo, ate n'onkomawo. Kwegamba mmwe mulinga abagamba nti mwawasa biti mayinja biri awo tebirina feeling. Nodda ku mukazi n'omukuba ng'olinga akuba omwana, omukuba abaana balaba. Osuubidde oyo omuwala agenda kukula ng'alaba ki? Abakazi, abasajja abakuba abakazi nga n'abaana bonna bali awo balaba, bannaye tukivumire. Ye omukazi omukuba otya? Kakati tulinayo abasajja abatamiivu. Ye buli lwagunywa nadda ne bwakusanga mu ddiro abanga nkoko, weegobera ginnayo weegikwatira. Oyo namulabako, namulabako oyo. Onswazizza oba tulina abagenyi oba tewali, buli lw'okomawo ng'otamidde oyagala kunkwata na bukwasi. Omukazi lumu twamupangisizako ne kaloogi asula eri ng'omusajja afuse ekizibu. Kyokka obwana buli mu myaka 6 akalenzi akakulu nga ssebo atabuse nga tebigambo abikubako bukubi. Bulungi nnyo. Bamubuuza owaaye obadde ki? Aganye. Bannange. Nze ngenda kwogera ku mwami omu ali Ggaba eyo, oba akyaliyo omwami oyo. Naye sigenda kwogera linnya lye, naye ab'Eggaba bamumanyi. Omukulu oyo yagenda ku buko nga bafiiriddwa. Ng'anywa omwenge, bw'agunywa amanyi okwetinkuula. Nakabaale, mwogedde. Bwe yatuuka ku buko, n'ayita mukazi we n'amugamba, nze njagala kukola bwenti, n'akikubawo bu, ku buko ku lumbe. Baakuba oyo katono bamuttire ku lumbe. Bakuwujja. Naye nga bw'aba mulamu. Mukakamu. Bannange ye musajja akyasinze. Abakyala bakooye obwenzi bwammwe. Kafeero yayimba omwenge guno yali mutuufu. Abakyala bakooye obwenzi. Temulaba nti temwagala bwenzi mu maka, naye n'abakyala tebabwagala. Eriyo abakyala nga beenyinyala. Nga ye buli lw'ategeera nti wakutte ku mukyala omulala akwenyinyala. Mwe muva okuba nga buli lw'omukwatako akola ki? Buli lw'omukwatako, akukuba bampa. Buli lw'omukwatako, akwenyinyala, ogenda kumuleetera ebirwadde by'atategeera, ebisiraani okombooza oleeta lwa bwenzi. Ate ekisiraani kyogereko nnyo ekyo. Naye ebintu nga bino bwe tubyogerako temwagala kubiwulira. Ekisiraani kyogereko nnyo, abasajja bakombozza ebisiraani ku Abasajja bakazi. abamu babbi. Omusajja nga omukazi ali eyo buli lw'afuna ssente z'ekibiina omusajja n'aziswama n'azibba. Bw'afuna looni gwe toyawula ssente z'obba nazo otabba. Gwe okimanyi nti abasajja babbira ddala ssente z'abakazi? Mbu abakazi, mbu abasajja baswamira ddala kasita amanya nti kati ekibiina ekyo ekibiina kinatera okuggwayo. Kwegamba n'akubuzaako w'otereka ssente mu nnyumba. Naye n'abakazi nze mbawa amagezi ga bwereere, bw'oba ofunye ssente zireeta ozimulage omugambe zino ssente Anti era kakati okuteresa omubbi era akubba. Era akubba. Abakazi bakooye ebintu bingi ky'ova olaba they are normalizing okweyombekera. Ate abakazi b'omulembe guno tebagenda kukuza baana nga babalaga ekirungi kyonna mu bufumbo kuba bo tebakirabye. Affection account teriiko ka deposit wadde. Sajja tubuulirire abaana baffe abawala. Abaami mbasaba mubeere mu bulamu bw'abaana bammwe ab'obuwala. The only thing you cannot do is to be near or next to your daughter mu kiseera ng'alina okuggyamu engoye. N'ebisigadde kunaaba ali mu kisenge kye. Naye buno obulamu obuliwo kati, kati bwetaaga ate muzadde musajja. Embeera gye tulimu kati twetaaga muzadde musajja yagenda okuginnyonnyola omwana ow'obuwala akole ki agitegeere. Ng'oggyeeko n'ekyo, muyise bulungi bakyala bammwe, muwe abaana bammwe ebyokulabirako ebirungi. Nze nkusiba ssente wano mu Uganda 60% of the families abaana ab'obuwala akugamba nze saagala kufumbirwa musajja alinga taata wange. Anti maama yamufiisafiisa dda. Si maama kumufiisa, abaana balaba. You people, let me tell you, these kids are very observant, in case you didn't know. Ebintu babiraba. Omwana n'akeera ku makya n'agamba mami nkubuulire. Nze mami simanyi na kumanya nze omusajja alinga daddy simusobola. Naye jjukira balaba firimu. Omwana n'akugamba nze mami omusajja bw'ali nkuba nja kuggyayo akambe musale. Mami daddy akuba, ye mami lwaki tovaawo wano? Mami tugende. Kasiru balagewa. Abaana balaba omukazi alina enkovu, omukazi wamumenya omugongo, omukazi aliko ebizigiro, amannyo wagajjamu, amaaso baagatunga, naye nga wamufuna ali intact taliiko yadde yadde ebbala yadde olufunyiro. Naye abakazi bw'omanyi ekitonde ekikazi, nze neewuunya ekitonde ekikazi bakiwa privileges nnyingi. Kikola statement. Ne bwe bateesa abaana abo nti taata ono manyi olwaleero tagenda kulya mmere wano, kajje atuuke wano tumugambe nti nkubuulire era emmere ebadde tekuma. Mwana omuwala yayinza n'omwana yayinza n'okusooka n'okutuuka n'agamba taata omanyi. Mu butonde, mu butonde okuva ne mu ggulu, ekitonde ekikazi kyatondebwa nga kinafu. Kikozesa bigambo. Okitegeera? Ffe tugaba mpulira okusobola okufuna bye twagala. Mugaba maanyi. Ky'ova olaba omusajja omukubi ayogera kimu bibiri n'akuwa bbulo. Kubanga aba ayagala kulaga nti nze nkola ki? Nkusobola. Naye n'omusajja afunyisa omukazi ekikonde. Omusajja omukubi ng'osinga omukazi amaanyi. Make sure nti omukazi oyo talina ssente. Make sure nti omukazi oyo talina ki? Yadde 10. Kubanga ajja kufuluma. Ennaku zino abakyala bakola nnyo. Nabo baagala obwo obwakabaka bwe mutuddemu babutuulemu. Omukazi akola ssente ze n'agamba nze nakoowa akamanyiiro k'abasajja. Sisobola musajja mwenzi, sisobola musajja kunkuba. Waliwo ekintu kye twogera mu bulamu obwa bulijjo, wali owuliddeko omuntu agamba nze tontiisatiisa ndya wuwo. Omanyi kye kitegeeza? N'osowagana ne munno awo bwe mukola ku mulimu. N'omugamba nze tonkangakanga nze sirya wuwo. Kitegeeza nze mukama wange. Kaakati ne ku bufumbo bwe kibeera. Omukazi bw'atuuka ku level emanya nti asobola okweriisa ekyenkya ekyemisana n'ekyeggulo. It is either togenda mumanyiira oba mugenda kubeera wajja kukukooza akagiri. Bw'asinga omumaza ne bwakyeyombekedde bukyeyongera. Ekyo ensonga ereeta obwa single mother, obwa nnakyeyombekedde, n'abaana ab'obuwala kati nalabayo eyagenda ne bamusala enseke. Wamulabako NTV? Ojja kumunoonyaako. Ensonga gye yawa yagamba ye tayagala kubonaabona n'abaana byalabyeko bikola ki? Bimala. Bangi bakyajja. Ate bangi gyebali. Oh. Nga bamusala abazimba ennyumba z'abapangisa. Okitegeera nti omukazi okuva emabega society emulaze nti you're nothing. Okitegeera? Okumanya abasajja bano bajooga. Even when you have studied, even when you're educated and learned, even when you're wealthy, ayagala akuteekeko akajoogo ke bateeka ku mukazi atalina wadde ekimu. Jjukira nakugambye nti Omuganda yagera olugero n'agamba nti obulangira bw'omunaku kwekolera. Kitegeeza omunaku omulabudde n'omugamba nti bw'onookola ennyo ogenda kufuna omulangira by'akola ki? By'alina. Kakati omuntu afunye ebintu ebiri ku level omulangira by'alina, omusuubira okuddamu okuweereza omulangira? Olwo mwenna muli baki? Balangira. Naye ne olwaleero mwebale nnyo, mwebale ddala, mubeere bulungi, mweraba.